Lero inakuzo mwezi li kumi o mwezi kwa musanvu, omwaka nkumibili kuminebili. Ebule nakuchenda mulumu, Uganda kuzi miaka tano bochangefu na wetu waze. Echibinje cha kuliranga okulonda mchibina cha kabaka yeka. Echa kuliranga eyali minister webi obulamu omwami Ibi Lumu. Cha kuwa olukana lwacho olwasoka mu Kampala erang na chikiriziganya kuchokutandika okufuna amabaluwa gabo abandagadde okwesimbawo. Abami na abachala bonna bali bakirizibwa okwesimbawo era nga balagirwa okutwala amabaluwa gaabwe n'ebibogerako eri eyali omuwandiisi w'ekibiina omwami Sultani Jafar. Obadde okimanyi nti mu mwaka gwa 1975 eyali omukulembeze wa Uganda omwami Idi Amin Dada yajjawo enkola ey'obwannannyini ku ttaka n'agisikiza enkola ey'okuliizinga ettaka eri gavumenti ng'agamba nti mbu wakulikulaakulanya.